akwaronda mulonzi nga waronda nagagawa sabundi nga waronda mufamire muli abana kumi na kila asemba yo lastikoni awa nazimu wanga zimuita baba mwabakune mutandika kuita baba lwaki olwokuba ye mugagga kakati n'obusiraamu bwe buli atali musiraamu tetulina kumuvuma ebbanga lyaku tetumulumbaganye ebbanga lyamalanga tatulumbaganye tetumujerege ebbanga lyamalanga tatujereze wabula tulina kukola bikolwa na kumwogereza na kunwekisingira ddala kusaba allah subhanahu wataala abeerenga akuluŋŋamya kubanga siffe twerunda tuli balonde tuli selected by allah subhanahu wataala allah ye yatulonda tubeere abasiraamu na wekityo gwatalinalonda olina kulwajanira allah naye abeere mu balonde ngera wekulaba allah walonda abagenda ku nyumba ye n'osanga omugagga nga zimuyita banga musiraamu naye nagamba weeks bbiri nga ndi makka kati bisinesi manjirekerani olaba abaana banzi bawendi olwo wenna abasiriwo nga ndi makka kati nga naye allah tatamutuuka kiseera kumulonda n'obusiraamu bwe buli allah akulonze obeere obusiraamu nabwekityo tewekubagisa baka sallallahu alaihi wasallam yagamba wakafa biha minan niam okubeera omubeezi omusiraamu newoba tolina sente newoba tolina kitiibwa newoba tewasoma newoba osola ku mbalaza zetera okufuluma ekibuga kino ssaawa musanvu mukaaga neyita omu mu kibuga osanga oli ngaali comfortable yebase ku lubalaza awo yeerisse kaveera n'omuna abamu n'obasanga ng'agudawo talina nakye yeerisse ogenda okutunula waggulu ng'enkuba ebindabinda gw'okutte kapodo gwenyu n'otuuka ewaka newoba oli mweyeembeera gy'olaba nti mbi madama anta musirima kubanga tobalanga oli musiraamu tewekubagizanga oli mulonde allah subhanahu wataala mwabo be yalonda naye ekibuuzo ekinene oluvannyuma lw'okutegeera ebyo byonna byonna kyobusiraamu bujjudde obusiraamu kyengera ng'ebyengera ebirala si kyekyokka allah yatuselektinze yatulonze tubeere abasiraamu ekibuuzo ekikulu ekinene kiri nti lwakifa ab'ensangi zino ab'omulembe gwa dotcom abali ku global wide tuli wano olwaleero okutubayiiyo omwana alyawo ogenda okumaliriza ng'abantu 13 abali e sweden abali mu amerika abaliwa tetukyafa ku busiraamu bwaffe lwaki tetukyafaayo kulwanirira busiraamu bwaffe lwansonga emu adamu tahalli mahasin lislaamu lwansonga tetumanyi birungi biri busiraamu tetumanyi golodi bwe tukutte tetumanyi bulungi bwetulina kyetulina mu bulungi tetubimanyi kyovaolaba tetujja kgenda mu basahaba bajajjaffe abajungute baali tebasomanga bwe tusomye tebalina irimu nga tetulina olwaleero kubanga n'amakubo mubafuniranga irimu gaali nga matini naye bategeera obulungi obuli mu busiraamu ne bawaayo amataka gaabwe genda ku mizikiti emikulu ekirungi ndabamuuna abasajja abakulu sheikh silimani farisa ali wano ananjulira mu bifo ebikulu ebinene ettaka ly'obusiraamu eriri mu ggwanga wano mu uganda ojja kwekanga nga biraali weetudde zombiri ebwayise kakiri genda wano ewandegeya awo omuzikiti gwewandegeya genda mugwolaba ekifo nga kinene ng'osanzeeko omuzikiti nga gwetengeredde n'osangako essomero nga liri ku bwaguuga n'osangako oluusi n'eddwaliro nga lirina n'ekisaawe nga bagamba eryo ettaka lya busiraamu ojja kwesanga nga omusajja yalinga omwe yagwanga yo ettaka eryo n'agamba nti aa ezo yiika 10 muzisaleko za busiraamu genda wano olwalero enateete erifuusa ensonga bano webabasibawe babajjayo webabasibawe kooti teriba mu kooti ojja kwesanga nga eyaliwayo yali omuntu ogwa omu nga yagamba kuwobusiraamu mpaddeyo lino lyonna ettaka lwaki bo bategeera valiyu tebakoma kuwaayo lya bugagga ne beewaayo enyininyini emibiri gyabwe musajja omukulu genda olwebuze ku basajja abakulu n'abeekulemeezi ng'ekimututte masaka n'asengeeyo nga busiraamu bwe bututte n'agamba agenze busiraamu be baawaŋŋanguseebwe ekijungute yali mbeera ya busiraamu naye baaleka bye baaleka bagende bataasa obusiraamu okyassanga olwaliro abawangaalira mu kampala nga bakubuusa weekulira kyoli muganda nti ndi muganda naye ng'ofaanana ab'embalala okukakkana ogenda okuma okuminyonyereza nga waliyo jjajja waffe yagenda embalala naye ng'ekyakutwalayo mwali busiraamu juzi mbandawe okusalaamu tv
nezara kwa msatu wa mkulu nga yeya wangangu kila mbale omsila kwa mburi ya mbale mwona na Allah kusiliza kwa msatu wa mungu na tutumu kireyo na asomesa na akula mchimu wati bategera wali bategera goldi wali na msila forwani ya tetula wa goldi wetulina tetumula wa gisonga wati tuwayo tetulina tuwayo msila adefe tuwerei na watutufuna sente Netuwaye yomusilamu tugagawale. Tuwaye yomusilamu tuberege bitiibwa. Lwaki tetumanye birungi biri musilamu. Otherwise katumanye birungi yote twali tuseko. Twali wanye kuwanya. Twali wanye kuwanya okulaba ntino tuwongera yo mu maso ngakututumuka.